Lunaku olumu, lunaku olumu ojja kunneerabira, ojja kuddira bikwatagana ku nze obeeko w'obisibira, ojja kwerabira entambula zaffe ze tubaddenga tukola emabega, ojja kuddira ebitukuumye nga bitugasse wamu bifuuke ebyayita. Nkimanyi lunaku lumu ojja kulekera awo okumpita ekyo ky'obadde ompita. Lunaku lumu ojja kuddira empulira gy'owulira gye ndi ebeere ebyayita. Wabula kye nkusaba ky'oba ojjukira, leka mbeere ekintu ekiribeera ekikyo eky'olubeerera. Nkimanyi olifuna abalala bapya abakusanyusa, wabula jjukira nti nakola bingi okwagala okukusigaza. Jjukira nti mu nsi omuli obukadde n'obukadde bw'abantu wasangayo nze omu eyaggula omutima gwange ewatali nsonga yonna gye nali ndowooza, wabula okuleka okukusigaza. Jjukira nti mu nsi wasangayo omuntu omu eyali ayagala okusigaza mpaka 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 olunaku olwo bwe luliba lutuuse.